It is the final channel be in the know. Masaja mivule, masaja alese motoka, alese motoka. Mujo kila katambinga agamba ze president sengompe motoka biri. Nompa ne kamera. Ngenda kusome sense no bugaga bugaga wali basajja mivule ye musajja abadde tayo complaining anyonga yagezaako kuba kuba wanne bashibaga katoba fulufiga ba dokita ti amalete mubanja te mubanja kumbe basajja mivule ye watu de wagumu emotoka emu kwezo ebilize yasaba emu etuse ewereddwa basajja mivule wanai omusajja yalunde mbwa nezizale ente, wezazale ente, ente nezivamu sente, nezizale nsenene, nezizale nsenene, katina agenda ko mukusomesa, lunde ebyo nyanja mu budiba, lunde ebisanyi, nenkola ko ku radio, Bobi Wine nkope bigambo byange, ze yaleta plan B, kati ali mu motoka. Yoyo basajja mivule, basajja mivule. Mutwagadde okola ku listi yabani abafunye ku motoka, engeri kata mauli ejegali wonga ga motoka. Liste ne likaba ntu musanvu kumunana katutandike ne motoka eyabasajja mivule eyo dabo kabini mujiraba abo ezi hard bodies ezalagirwa basajja mivule yajifunye kigambibwa yeye mukwezo ezawebwayo president Museveni ewe yali akyuka okuva mu opposition ndoza katugwe nga wafuna akasati nze chovola byange bilikiria oyagala kuwagire tema. Wobato temareke ndoza yange gende maso kati basajja mivule ya gamba angalonda londa walonda ne bakuwa t-shirt nose chiwalinga future yo bulunji nyo era ne muwangula ne ka t-shirt koka 15 ye awereddwa eno simanyi ya sente meka emoto kangezo nzira babula bimujjam nga ni mukavitizi ne ngambo wai kamere wano mukasitaleti katonda we yante kate sitoma jono tuka nange nja kutuka. So basajja mivule AM omuntu omulale yafune motoka na yeye yajifuna na ajitundira onga tetutegedde ebigambo bya yitinga ne motoka peace for all for peace wowe Ronald Mayinja inoku baye musajja asinge naku mu Uganda Ronald Mayinja yeserebu asinge naku mu Uganda omanyi enaku tekitegeeza bwavu enaku eyinza okubeva ku birowoozo. Nze nali nalekera okola amawulire ga Ronald Mayinja. Mujjukira akubye omuntu awambye akasimu. Naye Katonda agezesa. Katonda ayinza okugezesa ekintu n'akugezesa. N'akulaga ensi ensuubize. Naye ngeri abamu bwe batatuuka mu nsi ensuubize. Omusajja ono simanyi. Jukira people power ng'etandika. Ronald Mayinja yasooka n'aba ku people power. Nagamba avuganya, agenda avuganya egomba. Fulavia namulirwa naye najja nagamba naye ajja avuganya. Ne bakola be batyo, Ronald Mayinja ni yesikamu. Naye olaba abantu abawangudde ku kadi ye NUP. Nkukakasa, teri muntu yasooka abantu mu struggle nga Ronald Mayinja. Enyimba ze tuli kubunkenke, ani agula ensi kuba tugitunda, bizeemu biki byonna ebyo ebityo. Nga kikulagirawo olunaatuuka ku kabox. Ronald Mayinja senga kati erected honorable nga alinze kulayira afuna obukadde bisatu. Naye Katonda mulungi, Katonda teyerabira abantu be, Katonda n'alaga Ronald Mayinja n'amulaga ensi ensuubize kkubo lye yayimbira. Because Ronald Mayinja si musajja muyimbi nnyo, byayimba obubaka bwali bulungi nnyo naye ng'eddoboozi si byebyo ebinyuma ennyo. Naye ensi n'emukkiriza n'emusaasira nafuna sente obubaka nga bwe bwennyini obw'abantu be boogerako tuwogerere omwavu tasinga musango. Ronald Mayinja abakujja mu byabufuzi buli omu yandimukkiriza kubanga yabyogerako nga sina munnabyabufuzi nga muyimbi n'addayo n'asoma buli kimu ne kiggwa. Kati Mayinja senga MP olaba abasajja nga Hirudamani bafuuka be MP ng'ate baatandika luvannyuma okuyimba zizunguli. Nulawo musajja Geoffrey Lutaya yembi Desinaisa andiravule katemu pi. Olawo bakatolu bwa mabawa angururu Mayinja. Ani yandi muwunyizaamu. Singa kati yemu piwe gomba. Naye Katonda yamulaga ensi. Ne yamulaga ne wano. Decision. Ebisale bisinga tusaba Katonda atuwe mikisa. Naye bakusaba uwosaba emikisa. Nibateekawo n'ekigezo. How strong are you?
because buli muntu alina breaking point. Naye ekitwawula ku bantu abamu oba okubanga tetufaanagana ze breaking point zaffe eri luddawa. Waliko ayinza okujja n'agamba nti Nero okola amawulire naye nze kankuwa obukadde bibiri. Obukadde bibiri onkolere kino. Nasoka kusimba yaawo ekumi n'ozigaana. Nga wakiri soko mpa ataano awo. Kwa ataano nkikola. Ne bakuwa ataano n'okikola. Toddayo kubanja balance n'oba ng'okoze eki ng'oweddewo. Kyova olaba kati ffe tulabyeko. Tulabye abalidde, tulabye abakoze eki, ne bakaaba, olya mu nnaku ssatu n'okabira emyaka gyonna gy'osigadde ku nsi. Kati mayinja ye bambi ennaku alina okubanga emulumira awo ng'oggyeeko bino nti abantu banjogerera biki atunula naye kino kye bayita okuyoza n'oyanika mu ttaka. Mayinja yayoza bulungi nnyo olugoye ne lutukula n'alukungumula n'asonyiyibwa n'asooka agamba kanduddemu jjukira agenza akomyewo ng'ensi emukkiriza n'abamugamba kale Mayinja okomyewo genda oyanike. Bwe yagenda olugoye olweru yalwanika mu kitaba kyennyini n'akuba tyuni n'agamba akalulu adutu ne tugamba bannaye omusajja bulijjo byabadde ayogera byonna. Omuganda w'agambira nti aha oyozeza n'oyanika mu ttaka ng'oggyeeko biki sigamba nti eri sayidi ya ttaka nedda. Kusinziira ku message gye yali aleese yali alina okufuna ekinene ekisingawo ng'okubeera MP kuba waliwo abafuuse be MP. Jjukira nze MP sitera nnyo mmulabamu nnyo kyakola okuggyako okulya MP talina kati ebintu biba byakulya ekifo ekyokulya mu ggwanga lino oba MP. Ba MP batono nnyo abalina ensa kubanga ekisooka kiba kizibu nnyo n'oba olowooza nnyo ng'oli mugezi nga Ssemujju. Kiba kizibu nnyo okumuvinga motion yonna nga nambazi zote ziwera. Kitegeeza ojja kwogera ebyamagezi byo byonna batuuke bagambe kale tulondemu tulabe era mujja kulaba ennonda nga abantu abateeseza ebintu byamagezi byoyinza olaba nti nno bigenda kuyamba mu kalulu wali mu nnonda bajja kubasinga. Mujjukira ku tozikwatako tokola ki byonna bwe bityo kati Mayinja ye waatyo we yali. Anyway, Mayinja kigambibwa mbu naye yaweewa emmotoka. Ekyo kankirekaawo. Omuntu omulala yafunayo emmotoka yali fulufiga. Fulufiga yafuna emmotoka awo ha. Fulufiga bannaye. Fulufiga yawona Nuwa. Yafuna emmotoka n'atekako ne kafulaga ebifaananyi ne biruma. Tugamba ye maama. Yeki. Fulufiga naye. Kati nno bano bo baafuna mu kuba eno baali bawagira. Naye nga obujigirize tebuliwo nti anaafuna omulimu obwe MP oba obwa kansala ng'era ajja kusigalawo ku mudomo. So omuntu ng'oyo kiba kyangu okugamba nti nze nkyusa olwa interest zange ng'omuntu tomunenya kuba ye ne weyandisigaddeyo kale okujjako okufuna Uganda empya tomanyi eyinza okuba nga yandibadde nnungi naye talina kyakuluuzinga yali just mukazi muwemuzi wemuzaawo n'abeera nga yafuna omukisa ne bamulamuza akulamuza ogenda n'oli ezo n'ogamba ate nandibadde nfuuka ki nandiwerekedde bagenda mugga owerekedde bagenda mugga kati fulufiga naye yafuna emmotoka ye n'abeera nga ye bayithawe oba onenya fulufiga oleka yali sayidi eno ya people power nga bamuvuma bawemula bakola ki nadda eri ebifuna bikyukamuko ne balaba nga awayogera ebigambo ebiseddeekerevu obugambo obunyuma nga genda okola obugambo obwo obuseddeekerevu obuva mu fulufiga naye Facebook n'egamba buno obugambo obuseddeekerevu nnyo katubajje ku mukutu. Fulufiga naye bw'atyo n'abanga yava ku mukutu naye nga ye waba yasuubula yafunamu tosobola gamba nti teyafunamu teyasuubula yafunamu afuna n'emmotoka n'afuna ne ofiisi kakiyosiki ke baakwokya ndowooza kati ajja funamu akeedi fulufiga yafunamu nesemani kuba ali nabo banabo baafunamu naye yafunamu kati presidential advisor yennyini omujjo fulufiga omujalo omulala yekase kusaasira ono ye
okujja ko okumukuba obuchupa nachi naye naye yafunayo motoka yafunayo kampuni y'ebizigo simanyi bikusasira beauty cream choba naye okola business kizibu simanyi obebi ebizigo bikyaliyo bikusasira beauty cream naye fulufiga yatugamba konti kampuni abasajja abamwe tolola ne bajikuba kutaka wetu nga buli omu agamba banaye kante sitige kukusasira beauty cream kusasira beauty cream kati kampuni negwa mbu mutekyaliwo ebyambo simanyi abesiga ebizigo manyi batugamba basajja fete twesiga bizigo abesiga ebizigo ebizigo ebyo mukyabyesiga obatye ekigenda maaso mutubulireko ku bizigo ebyo kusasira habojeri kusasira beauty cream asire gwanga atujize motoka yako sasira beauty cream amasasi nino yafune motoka era naba mukazi wa manyi nyo presidential advisor naye yafune motoka kate kusasira omuntu omulala yafune motoka yali bebekulu bebekulu yafune motoka ngeliko n'obuveera ne ku mipiira nga kuliko obuveera ningamba yi motoka bajivuze mu buveera bajiletera ku break down ni bajikola batya yaliko obuveera yonna nga bajisabise ng'omugaati emotoka eyo naatekako n'ebigere naye nafune iye ne tugamba mama gw'ogaba bu t-shirt bwa ttaano gwe mu bu t-shirt n'ofunamu emotoka lwaki tebakyusaamu gwe bakubeka t-shirt onyume nafe batuwe ku motoka. Nze ekyo kyokka kyembeerako nze nakkiriza buli muntu okujja ewange kuba ekyobugagga kye nnina kiba kya myaka etaano ke kalulu kange kati nakawaayo sikyalina kya bugagga mu Uganda ate we mmala okuwaayo akalulu nnina obalinda paka 2026 nzire mumbe w'amaanyi naye nze kugamba w'omujja ewange eitha leeta ky'ogenda okunkolera nkuwulirize naye bw'ondeetera t-shirt ndetede t-shirt ompe nyambale onsanze mwerere oegezaako kumanyira t-shirt jitekewo omuwagiza ajigule hii omuwagiza ajigule gwe jangu omubulire nti ngenda kukolera kino naye gompe t-shirt gwe bakuwe motoka nze mbagambirawo bannaye muyigo okuzimba emitima muyigo okufuna akasajja ku mutima omuntu atafuna akasajja ku mutima aba musiru nze yeyo enjogera yange omuntu atafuna kasajja ku mutima aba musiru nze sisobola kubeera mu basiru nze wetukolagana naawe wetukolagana naawe making sure nti kyofuna nange nfunako era we sifunako njazimba akasajja kubanze bansomesa atafuna kasajja ku mutima aba musiru kati nze wobolese ka t-shirt ngamba t-shirt webale nnyo kati bukubukadde bibiri bompaako atano ofirwa nyo wakoze mulimu ki wagambye ojja kunjogereza nkyuke wakuwa obukadde bibiri gwe mpaka atano mpaka obukadde atano osigaze 15 ogende n'owa omulala ng'ogaba wooto woba tolina sente zakumpa ewange leetayo kirowoozo nonda nja kukolera kino kolere ne kino ntunulemu ondekere ne decision yange okusalawo kiki naalonda naye woba ng'ozze nga ntegeddeko mawulire nti gwe baakuwadde ebibiri oba olina okumpa akaataano situwala zonna gwe mpa akaataano t-shirt yotwala tugambe nti nzi awowo w'ofuna 10 mpa akasatu situwala kinene mpa akasatu kulekera ekisinga obunene kuba olina bangi b'ogenda okugabira bikozi ba byafuuse byakutugula byokutugula tukulira eddala ekintu naye nalaba abantu ku layini nga babawa 15 emyaka etaano abo tompa mpa kirowoozo kyonkulonde ku kirowoozo mpa ku kirowoozo nondere okusinziira ku kirowoozo oyo bebekulu naye yafuna emmotoka omuntu omulala yafuna emmotoka oba yagula emmotoka oba yafuna emmotoka emmotoka eyo yayogeza abantu ebikankana omukulu eyagamba okuyiwawo omubiri yagamba nze ngenda kuyiirawo pipopawo omubiri naye omubiri tetwagulaba musajja alabika yeekuba mu kifuba omukulu oyo ediriisa muzuuza kigambibwa mbu naye yafuna emmotoka ebyono kyenvudde musembyayeno wansi biri awo yafuna teyafuna emmotoka enjeru eyo erina engeri gye yajja musagaza okufuna emmotoka kwegamba mone ne gagitwalira awo yafuna emmotoka byali bingi naye ediriisa muzuuza yonna gy'oli weebale kubeera ambasada wa bisolo ndowooza abawagizi abagundi abalambuzi
beyongera mukokoko mu bunji okujja mu Uganda ra Eddie Kenzo wadate time we yakifunira ate senyigo mukambe munji kwegamba kati ne tutafuna munnyo naye nga yairawe egwanga lyo mubiri ne kigambibwa naye yafune motoke ye njeru byambu sibika kasosobola okumbulira buno dala yafuna obade yafuna obani nagwe nera bidde omulala asembe yo kufune motoka bamita president abawagizibe bamuwadde emotoka eyono ate yeringa yagwa president eya sheki gugwa jia yogera ko na gamba jana yokunsi etuse kamocha kati tetumanyi abantu mwena abadde be wano okufuna emotoka obanga tonafuna yenkanene munayite we wana ani ayimba akayimba nkaba mpola orororororororono we wane mpola emotoka yeyinza okuba teyenkaneno kalowoozo katifa bavuga buvitizi ne sitalet tunayogerera wa kasitabu waffe bwennyini twabo efunira kavitizi kakutuusa mpe enkoni gyekutuusa waliwo vitizi wetatuuka wetusimbula nti tugenda wa gulu Penko ni ebe tuse wetu nga nevitize mabege jideko. Na ye tuka buliwa. So, tewe mara munyoro wa motoka, kuwe rasi mwemusinzo kufune motoka, waliwe ne motoka kati yere kutopu ya alisiti. Ateno nga yoba. Wah! Eno motoka, wanaye motoka. Emotoka zifuse motoka. Mpechi owozo chokubani, abafunye motoka. Motoka chesingo kuwe ya akabi. Motoka zakafuni baba serebu bafe wano mu Uganda nene ekigambo serebu nacho nacho kirabikanga yeye motoka kati ebyo motoka nga mimaliriza emotoka enyuma nyo sengo baba jegulira obanga abantu baji kuwadde olwebikolwa byo ebirungi bye basubira anti bibakolera yeye motoka enyuma okuvuga novuga nogambo wai ne motoka jiba kuwadde nti otunze mwoyo Ejirevera yo ya motoka. Kanjira mvuga vitizi. Sija kutunda moyo kufuna motoka. Eyo kutunda moyo. Sija kujifuna na ye motoka. Awa wakizi woku da final channel. Mula vye awa wakizi wendi yupiche bakoze. Final channel wandai. Awa wakizi wendi yupi. Baguze motoka kitegeza buli ayino buli muwagizi wange kuno omuwagizi wange ali ku final channel tuyinza tutya okumenya challenge eno final channel ne woto sonda fena waliko no gamba ndi buli omu posika tusonda bulamu na ye motoka to jaji yogeraga ko bwogezi final channel abaliko simanyi nyinzo obazalawa nga mugamba naheza nero wetumuwagira mulowoza tulinga ye omunaku nyinzo okulowoza zanera nyinzo tuyita banaku banne fetwakola mtu muwagira buwagizi neyanziza kale mukole akatisa munzondere motoka nange nyingire ku lisiti eno eyabafunye motoka munzondere ku motoka aba final channel Gamenti zanero no manyi. Kato musondere ye motoka kubakati. Abo wagizi baso onde motoka uomu wagizi waizo kugulire motoka. Waliwe njawulo wakati ye motoka evude mba wagizi no umu wagizi wo. Motoka chiche wadi ya gando vuga. Eyomu wagizi wo. Eyama wagizi wo. Kambe kubye motoka temankube mboko kuluhuto. Mzo kuhogera steri wa gamba. Statement yoyo gete na bwe tutatusa sonisiza nyo bulonji na waliwe yangambye zanere naku zino opipira oyogera nyo butono tono anata pipira waliwe yandete daka lango nga ina drone jatunda namugambye sakala kwese mbereza wadokulina nechitu eche fananyiriza drone yogendo jirangire walala Nze sigula droni, siza kuwagira bantu bange gula droni. Mpipira. It is the final channel binde, no? I'm out.